biri awo. Okay. Omuto anti onyize. Ne kapere munyivu. Kapere is so angry. Kapere atanyigira wa. Abasajja lwaki temusiima? Waba ofunye omukyala omulungi lwaki? N'obeera n'omukyala nga lema. Era ye yeewaddeyo. Akoze bakiyita public declaration. Lema buno obubaka bukutuukeko. Naffe tugezezaako tubuyise ku mpewo za telefayina. Kapere agambya jangu. Jangu nkuwase. Ngenda kukwagala lema nkutamya abalala. Eh. Nze gw'olaba nina experience mu love. Mama w'abaana tannubangako. Ate kati ye lwaki mama w'abaana bamugattako nga tayagala munnagatta. Yakkiriziddwa yagambye mama w'abaana. Love gye nkwate kumala. Omanyi ky'oba hamu. Kkiriza tugabane ku love eno. Lema mbeere naye ku lwokusatu, gwe mbeere naye ku lwokubiri. Naye nkoyo okulaba lema ng'akaaba. Mujooga. Mujooga. So, ate haki namba bbiri sunna. Oli kapere. Bulijjo kapere haji. Ainza baya salamu sekuruno. Keka kofira. Era ngambe jackstar olabi akatambikana. Aza nga jackstar. Chiruma. Okulaba omukazi omulungi nga bamudibuda. How? Naye nga tetuna kakasa. Kati yo waba tamudibuza omugattako Rema. Bakkiriziganyiza. Mama bana namugamba mama. Ate Hamza waba yakkiriziganya ne Rema oluusi oba olumu atambulemuko n'abawala abalala. Rema nga singa ba friend ye. Okitegete oba teweekubye nnyo. Naye nawuliddeko ng'agamba mbu n'amabaafu ajjaga mugabira. Ajja muwa ebbaafu. Esepiki. N'ebidomola. Agenda kupangisa muzigo gumu. Deera manda ali muguno oba Rema. Kutuzi dagi ndo kwa mama haba. Erwebula ali walema. Mpafuta nuna. Kwa gamba. Nga Rema akuta vidomola. Love jajimu wa yona. Ata ina love. Ali serious. Katu katu mulave. Tulijamu komedikati. Evyadala. Ali serious. Katu ulave kaperenga. Rema. Ulabotia. Ngoze wake wangi. Nufumbira. Matene mchala wangi. Emyaka kumi. Ne wali otulabyeko nga tukyawaganye taliiwo. Lema, obonyebonye n'omukwano. Wave wa mukwano gwange Kenzo. N'ogenda ewa dokita Amuza. Nga gwe buli kimu kiteredde. Neera ba dokita Amuza akukubyeko bati. Badokita abo bambala obusuuti ate nange mbwambala laba engatto Rema jangu nina experience mu love jangu nkulaga love eya namaddala abo tebalina love Rema abasajja bonna babiri obazaalidde naye nze Kapere n'oba tonzaalidde soke gwe jangu ofumbe nze kyeneemanyiiko olwa figa yange n'obulungi bwange n'empisa zange wetunawangaala ojja kukkiriza nti abasajja kye bali oh my god mbadde nina kineerabidde nina experience mu love nina experience mu mukwano. I am handsome. I am big side. Nga baana mwe mujjukira pasta atugamba ekigambo handsome kye kitegeeza. Kye kitegeeza ki? You have to be handsome, baby. Handsome. Kapere ali handisamu. Handisamu. Kapere wano otugira wano mu corona. Tubijjukira. Tubijjukira. Ali wano. Okay, tugumenenga. Handisamu wa Rema toleta wano. Kuba mwakafana nyinga Kapere. Nga kuzadde mchibebi. Mchibebi cha Rema. Oh my god. Nene kucha kumacha. Nga Rema agambe. Amashumi. Kapere webali nzize ntumirako baby girl okulumya gundi Hamza ofunira ddala Kapere ne kibaluma leka mfwano oma Kapere Rema muve koto kusobola ntumirako bad girl miki n'abana benja olumwe n'ababera ko the beautiful babies ba rich kids we Kampala mwebali kupanga te mubera ko Briella umutoni ntumirako atugenda kupanga te tukola kunsimbiza bakama bafo genda kunzikiriza atukomeo na katambiko omuchalo mulunjo ono nga yetondera bawe she's like you guys set on the Hamza nino musajja so ensobi nazikola TikTok manyetu mala munye na kuzina
Biavude ku TikTok. Asa tukomewo small time, atukomewo na katambia kwa mwana omuwala nga yetu nira bawe.